mpita Dr. Kansi waliole de mumagezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange eddagala lya manyi g'ekisajja ebiseera bisinga omusajja wakendeera mu manyi g'ekisajja atandika okweraliikirira abuli wana atandika okweraliikirira agenda kulwala pressure wanalwala pressure mwana wa mama n'omutima tewugenda kubulamu ogenda kumekereza nga n'omutima gutandisa okumugubagana nga n'omutima gutandisa okulwala naye nga tonabatandika kweraliikirira mwana wa mama tandika okubeera ng'ovumbula biki ebitandisa okubeera nga birwaza obanga bikuteetedda embeera eno y'okubeera nga manyi g'ekisajja nga gakendeera ebiseera ebisinga abasajja batandika okubeera nga oba emabegako nga gamazima yakuba nga zima ngweno ziri embi ng'era atwalira ddala omweso gwe nga gamazima azinira ddala kye bayita emmana naye nga ennaku zino gamazima natandika okubeera ng'akendedde mu manyi g'ekisajja mwana wange ebiseera ebisinga ennyama eyo gye tulya ebiseera ebisinga naye esobola okuleetera okubeera nga amanyi g'ekisajja gakendeera gatya tokimanyi bulungi tinna omusajja asinziira ku kyende ekyo ekinene ekitereke emmeri mwasinziiro embolo y'okubeera ng'esituka buli kyende ekyo wekinabeera nga kirinamu obukosefu oba nga kirinamu gaasi oba nga kirinamu emmere enfu mwana wange kirina kutaganyizibwa okubeera nga otambuza mpolo oba ng'amanyi g'ekisajja gabula ebiseera ebisinga buli w'obeera ng'olina olubuto olwo olunene gamazima ogenda kutawanyizibwa okubeera ng'otwala zirizima ngweno embi anti gaasi yajja gaasi ali mu lubuto lw'okwekutula mwana wange ennyama ereeta otya okubeera nga ebikendeeza amanyi g'ekisajja buli kiseera tukimanyi bulungi tino ennyama eyo bwe tugirya erwawo okuvunda mu gundi mu lubuto era n'enkoko kye kimu kitwala ebbanga okubeera ng'evunda mu lubuto buli w'onoogirya n'ogirya tugeze leero ne wayita ebbanga egenda kulwawo nnyo okuvunda mu lubuto kati emmere ena endala weneebanga eyagala okufuluma mwana wange kigenda kuba kizibu egenda sanga ennyama gy'owalya nga gamazima tefulumanga etandika okubeera nga ye eyagala okufuluma naye ng'ate yo terina kuba ogenda fuluma nti ennyama eyasookayo kati kigenda kendeeza amanyi g'ekisajja kuba tugenda kubeera ng'olubuto ky'ovaolabamu kuba empiyi n'okola naye nga okuba empiyi lwakuba ennyama gy'owasooka okulya tennaba kufuluma kati mu lubuto lumu ajjamu gaasi ekyende ekisinziira okubeera nga kisitusa mu ttaka oba nga kitambuza ekigambo ky'okubeera ng'embolo yesobola okuzina omukazi obulungi tekirina ngeri gye kigenda kubeera nga kikola bulungi olw'ensonga mulimu gaasi mulimu obukyafu mu lubuto lwo mwana wange kiba kirungi okubeera nga weetegereza nnyo olubuto oluba nga lukuluma oba olubuto nga lugeze nnyo kisobola okukendereza ddala amanyi g'ekisajja naye nga lugejja lutya lugejja lwakuba emmere erimu nfu emmere weebanga nfu mu lubuto mwana wange kigenda kugejjesa olubuto tekiba kirungi kubeera nga weeralikirira ng'ogamba tino gamazima nakuba nga zima ngweno ziri embi naye ennaku zino gamazima sifukubirako ddala mwana wange mulimu stress ebiseera ebisinga n'emirimu abasinga baagisoma naye omulimu gwaliko tagwagala ng'omulimu olw'omu wabeera ng'agwagala gamazima nga tegumusasula katono naye ng'ate ebyetaaga oba ssente ziyina okukozesa zimpitirivu okwekutula nekitandika okumuleetera stress natandika okuba nga yeeralikirira landiroodi abanja abaana baagala ssente za school fees omukyalo ezakameza zisabira ku pisto buli kaseera mwana wange ogenda okumegeza nga stress nayo ereetedde ddaladdala abasajja okubeera ng'amanyi g'ekisajja gabulira ddala mwana wa maama n'okubeera ng'onywa ebiragalalagala n'okunyoga omwenge gwa buli kaseera gugenda kubuuza appetite y'okubeera ng'akabozi okayo y'okwekutula nga zubula teyima bulungi mwana wange kiba kirungi okubeera ng'otandika okwegoberera okulaba tinno gamazima embeera weeti erina kubeera weeti okubeera nga nsobola okutambuza bulungi ekigambo ky'ekisenge mwana wange ngenda kuwa eddagala ly'amanyi g'ekisajja erisobola okukuyambako okubeera ng'okuba zirizima ngweno ennungi obeere ng'omukazi w'osobola omutuusa ku ntego kuba tukimanyi bulungi newe oba ng'olina ssente empya n'enkadde newe obeera nga gwe wazikola era nga zikuyitaba okwekutula naye ng'amanyi g'ekisajja mu kisenge gamazima obuusabuuse era omukazi agenda kukutwala waatyo omukazi agenda atandika okufunamu embaliga wanaafunamu embaliga amaka gagenda kubeera gali mu kukaayana bukaayanyi oba kuyomba buyombi ogenda okumekereza ng'omukazi akolemye nga omugobi ofune omulala nakyo kibeere kye kimu kuba jjukiramu ogenda kuba tasobola mutuuza ku ntikka era nga n'okumuzina tomuzina anti buli kaseera oyagala okuzina naye ng'ate w'omala okuyingira ng'osammulirawo w'omala okusammulirawo ng'ogweri ng'otandika kufuluuta nti nga bagamba tino gamazima sseddumu oba nannyinimu kati atandisa okufuluuta katugwa omukazi anaakuwa atya petaiti ye oba anaabeera n'apetaiti ye atya nga gwe ofuluuta bufuluusi mwana wange w'obulenzi kati funa akakalaamu mwana wange ngenda kuwa eddagala erisobola okwongerako amaanyi g'ekisajja mwana wange funa obukoola bwa kamulali w'omala ofuna obukoola bwa kamulali mwana wange genda ofuna emirandira gy'akamyu w'omala ofuna emirandira gy'akamyu mwana wange osobola okufuna n'ogattako gundi emirago n'ogattako omulandira gw'omukindu
oguwamalo gukattako mwana wa mama tandika okufumba gattamuka kutegattamuka awo wonomala gattamuka awo tandika okunywako nywanga kompola mpola ebisere ebisinga nammwe abasajja oba mmwe abakazi mutandika okufumbira babbaba mumwecyayi alimu entangabuzi entangabuzi eyinengeri gyegenda nesumulula mutipata z'omusajja nabeera nga gamazima akola bulungi ng'asobola okubanga alwako mu kisaawe naye mwana wange w'obanga obinyweddeko nebigaana okukolera mwana wange nina eddagala ly'amaanyi g'ekisajja jangu nkuwe muzina kyalo ozine gamazima omukazi agambe ti nno gamazima bba wange onzinyi nnyo naye funayo mujja wange otubeere ng'osobola otukabala babiri kuba buli kaseera gweoyagala kunzina nina eddagala lya muzina kyalo nditunda ddala ku bbeeyi ya ddondolo mwana wa mama gala nti nkuwa ennaku bbiri kuba emibiri gy'abantu gyawukana mulimu oli asobola okuganywa oba okugunywa leero tugeze n'alinywa leero saawa musanvu wamala odinywa saawa musanvu ekiro n'akabala gamazima n'akabalira ddala buli kaseera ng'akabala bukabazi nga byo bisumulukusa okwekutula ekyo wekigaana mwana wa mama osobola okubeera ng'ate enkeera n'opiikinga naye nga gala nti nkuwa ennaku bbiri oba oteredde mwana wange eddagala lino olinywera ndowooza wiiki ng'emu oba ennaku nga kumi oba mwenda neribanga liweddemu olimala okugwa mwana wa mama ogenda teerera ddala pamanentiri nga tugenda kudda ku ddagala tolina kubeera adikitati ku ddagala olina dinywa mulundi gumu nammwe abakazi abatalina mazzi gakikyala nga tundira ddala nina ddoozi esooka ddoozi y'okubeera ng'osereza nga osereza emmanayo mwana wa mama waliwo ddoozi ey'okubiri y'okubeera ng'osereza emmana n'obutakaliza mulimu ddoozi ey'okusatu y'okubeera ng'osereza emmana n'okubeera nga tokaliza n'okuba ng'owooma mu mmana n'okubeera nga obuguma mu mmana mwana wa maama waliwo eddagala lya petaiti nditundira ddala eddagala ly'okusika enfuli nditundira ddala mwana wange mudduke bonna mbiro mubeere nga musobola okugula eddagala mbawa galanti nnaku bbiri ky'osasulidde oba omaze okukyefuna mu nnaku bbiri nga otandise kunywa eddagala lyakansiwa ennaku bbiri oba ofunye ky'osasulidde mwana wa maama kiba kirungi okubeera nga toli addicated ku ddagala tunatekateka amazima ngena mu sekisi notandika okunywa ya budagala notandika okusonseka ebintu mu mbugozo tekiba kirungi kusonseka bintu eyo wansi mu mbugozo bigenda kwewaaza kkookolo eddagala ly'amazzi ebya linyuma kubeera nga olinywedde bunyi bw'onoolinywa ne lizibukula enseke ezaziba notandika okubeera nga osammula busammuzi g'amazima nkuwa ennaku bbiri ng'ofunye ky'oyagala mwana wa maama olinywera ennaku nnyagwere eddagala y'amazzi manya ennaku nga kumi na nnya oba ennaku nga kumi kisinzira ku ggwe w'olinywa n'obeera nga otereerera ddala bw'omala okutereera g'amazima togenda kuddamu kunywa ddagala paka mpozi ng'ofunyemu ndwadde za kikaba endwadde z'ekikaba zisobola okukegendezaamu naye ate mu ddagala lino tuteekamu eddagala erirwanisa endwadde z'ekikaba ne tubeera nga tuligattiramu ddala n'obeera nga endwadde z'ekikaba tezikukwatakwata amanyi bampita tukutakansi wali olidde mu magezi osobola subscribe nga channel yange eno osobola ogenda ku www.cancer.com kuma mutimbagano gwa webusayiti osobola ogenda ku webusayiti n'onoonya www.cancer.com n'osoma buli lulimi gye luli olulimi oluzungu mu abagala bipusipusi abagala bidikidiki nga gamazima oluganda lubasumbwa nammwe abagala oluganda nammwe mugende munoonyeeyo kasita oteekamu www.cancer.com genda mu saaki oteekemu emmanusi okolaba emisomo gyemmana gamazima nawe gwe ayagala oluzungu nawe osobola ogenda mu saaki n'oteekamu autofaaka n'olaba ebuli kimu ekirimu mwana wa maama tewerabira okusubscribinga channel yange eno gye bayita Kansiwa.